kola nero mleka lelo bote encha na afuka wakabi nze nabera ne fresh kid ne tutobana tulonda obuchupa nawe nakure naleka fresh kid bwete encha na afuka wakabi nakuba hichi banzole ya lwa miaka nerumani kwa mugwanga lyonna neche banne tunulira ne ngambo banze ya ine bisirani ate ekinso ekya singira okunumira ddala ddala mu luyimbo olwo nateekamu ebigambo bino fresh kid me a bad inze kabaka ningamba kalolona sulo singa sinze nabagereka naye mukama teyerabira nga weyajjukira rema weyabonaabonera ewa kenzo nga kuba buyimba bwa nnaku bwokka simayanga naawe linda siri muyembe najjamuwa dokita nange olwaleero nzizo bagamba amannya gange nze kaba mukyala Ezekiel omugole ate bannaye nze njagala nnyo abaana b'omugeto abaana b'omugeto bali so kulyeki leero mbadde nzija mpise mu katanga nensanga obwana bubiri nga buyomba omala fresh daddy naye engeri gye nnawuliddemu erinnya lya sezaala wange nengenda ne mubuuza owaaye ekivumo ky'ovumya oli munno nga sikitegedde yangambye gwe neetwala ekyogabagula kyatamanyi luyimba lwa fresh daddy banneyo munyambi oluyimba lwa fresh daddy baluyita batya wennali omuto nanyiigira nnyo taata wange mu bifo byonna ebyakabi ebiri e uganda n'alondawo okuzimba kireka ate si kireka mu ttawuni wabula eri mu katanga nga n'okuyingira mu nnyumba osooka kubuuka mwala naye wenzize enkula naye mpulira abantu nga bagamba mbu ensi ekyuka nga kyate nendaba nga nali musobya okunyiigira taata wange ayinza okuba yali yazimba muyenga naye mu nsi bw'okukyuka bweti ne poloti yaffe n'esenguka ne twesanga nga tuli mu katanga ate nammwe simayanga abali munyonyo muyenga tebweyibaala nnyo kuba essaawa yonna ensi ekyuka temwewunya nga muli bwayisa emyala gye mukulukutira yamugamba oyo yeka yageze mu nsawo mbadde kiina namutoleddewo gwe n'ayuula omulala namuteeka mu nsawo okuva olwo siddangamu kubba banaye mukole nnyo mukole nnyo kuba ku nsi kuno teri kyabwereere tebabalimba era nkimanyi n'abasomesa abamu waneno mwagambye edde abaana bagenda okukola piero e bw'osanga kweshoni mu pepa oba nga bakugambye you the map of east africa and show all of the physical futures tokulemererwa tisi tolemererwa funayo ka free mark ka taito naye mazima ddala ebeera free mark taito eba yewandiiseewo ati nammwe abasomesa mubeereeko serious ebintu tugeze mbisomedde emyaka musanvu naye mugenda kubimpeera mu ssaawa ezi bbiri mbikole era bagenda okukola ekyo ebibuuzo piero imbasasi kati olwo webambuuzira ekibuuzo nga nakisoma mu p1 mbeera kyakijjukira nimbye oba sirimbye aa bweba nimbye tusitwale nti tuli mu piero e wakizeyanga yonna obukamiri balaso